Ekitongole kya mawulire kya Delta TV ne bannamawulire mu ggwanga bakeredde mu nnyiike bwe bafunye amawulire g'okufa kw'abadde omukunganya w'amawulire omukulu ku Delta TV. Mwami James Mayanja, Abakozi ba Delta TV bonna kuva mu bitongole eby'enjawulo nga bakulembeddwamu akulira Abakozi Omulangira William Ndawula balina bye boogedde ku mugenzi. Kitalo nnyo okufiirwa kw'omukozi munaffe, tumuyita muzeeyi Mayanja. Ebimu ku bintu bye ngenda okusubwa ku muzeeyi Mayanja, ekimu ku byo kye ky'okuba nti yategeera amawulire. Abadde mwami mukakamu nnyo. Omwami abadde ayagala ennyo okutendeka era bangi batendese era abamu n'essaawa za kakati bajulizi. Omwami abadde ayagaliza nti buli kintu kyabadde amanyi, abadde ayagala nnyo afazaali n'omuntu omulala akiyigeko. Mwami Mayanja y'omu ku bannamawulire wano ndowooza mu nsi yonna abadde akolagana na buli muntu. Naddala bannabyamizannyo ate bo basaaliddwa nnyo kubanga bw'otunulira Mwami Mayanja abadde alina obukiiko bungi nnyo bw'akulembera naddala mu bannamawulire ab'ebyemizannyo. Kugamba ekindeetera okubeera nga mmujjukira buli lwe mbadde nga ntuuka ku Delta nga ngamba nalabye emikolo banaye waweereza bulungi naye mwana gwe okikola otya? Nkugamba nga ndeetera okwagala okujja ku Delta nfune response ye ate ng'ekinneewuunyisa nti abadde nga takigamba nze nzekka n'abaana baabadde nga akola nabo mu news department nga bamwagala ng'alinga taata. Abadde akwata ku buli omu ku mukono nga tolina kibuuzo ky'omwebuuzaako n'akwekkaanya naddala kubikwatagana ku mawulire. Ja wano mwaka gwa 2015 omuntu eyasooka okunnyaniriza ye Mwami Mayanja. Wano wennyini wentudde Mwami Mayanja eyampaawo era nga ye atuula wano wennyini ewanziriira n'angamba ntuulengawo andagenga ekyokkola. Station efiiriddwa omuntu atazzikawo. Ebiddawo tebyenkanaakana enkaajo mbetemalanjo naye omugenzi Mayanja nze simulabanga olw'obuvumu bw'abadde nabwo kubanga okuva lwe yalwala musajja watu abadde tebeera waka naye ng'ajja. Atutendese bulungi basically nze nga nakajja wano okutandika okusoma amawulire era y'omu ku bankwatako n'okuntendeka abalala bye batya okwogera naddala ebirungi ssaako ne challenges eziri mawulire abalala bakubuulira birungi byokka naye ye n'okusomozebwa okubeerawo naddala ng'osoma amawulire ng'omusomi yali actually nga tatya ng'akubuulira ng'agamba essaawa yonna suubirayo ekintu bwe kine bwe kiti. Mwami Mayanja abadde muntu ng'ayaniriza buli muntu. Mwami Mayanja fe okuyingira mu industry y'amawulire nga tumaze okusoma yatuna challenge okubeera abantu abakugu mu mulimu guno. Yali Mwami Mayanja yali tatuwekaanya nga tukyayiga. Yali musajja wa njawulo. Yali mukama waffe naye nga atuwabula kumutendera oguli personal nga ne oba okoze ensobi yakuyita n'akugamba nti Ibra ky'okoze leero si kituufu. Abadde tukwatagana bulungi mu mirimu kubanga yabadde akolera newsroom department ng'era ye chief editor waabwe naye fena abadde atuyisa kye kimu nga ekiba saawa za kukola kubeera kukola tekuliiko muto tekuliiko mukulu era kyakugamba okukola ng'olina okukikola. Yabadde musajja mukakamu nnyo kubanga nze nali nkola nnyo wano mu control room ng'ajja n'ampa amawulire gano ge tugenda okukola agamba sukulumu naye nga waliwo wakusanga nga wavuddeko dda naye ng'alina engeri gy'akwata ne bw'ojja ng'obuguka nze empapula akatate negula esiri aba abadde alina engeri gy'akwatamu ebuvunaanyizibwa. Amawulire agaluddemu naye nga naffe abaakajja mumawulire atuweeyo courage okulaba nga amawulire oganywereramu ate ng'owulira nga professional yo gyeyagaliramu. Mwami Mayanja abadde musajja wa njawulo ngaffe abakozeeko naye ebbanga ettono naye nga musajja ayimirira ku kigambo kye ate nga ne bw'aba anyiize bambi akugamba amazima. Oh, that man, he was my best friend since I came here. Up to now, he has been my best friend all along. He's very approachable. Whatever I come to, whenever I ask anything, he just tell me in a humble way. Really, I'm missing him a lot. Chimpisiza obinyo kubanga omwami oyo
abadde mwami mulungi nnyo ng'era yansikiriza ng'era y'omu ku banjagayisa omulimu guno eno olw'engeri gyeyakwatangamu ebintu bye. Mayi Mayanja abadde muzadde ffenna gye tuli naddala newsroom. Aba newsroom tufiiriddwa nnyo kuba kati omu ku nze abadde nga taata. Mayi Mayanja abadde taata ak'ensusso. Abadde yatutwala mu newsroom naye ate nga mu mbeera eza bulijjo ye muntu gy'oddukira ng'olina ekikutabuseeko. Y'omuntu abadde nga mulungi nnyo n'abantu. Mayi Mayanja omuntu adde akwatagana bulungi ebintu ng'akola bulungi ebintu bye. Mayi Mayanja nga y'omuntu buli muntu amuwa ekitiibwa kye. Enteekateeka z'okuwummuza omubiri gwa muzeeyi James Mayanja zifulumye nga waakuziikibwa ku bijja bya bajjajja b'ekinoni Masaka mu Buddu essaawa 8 olunaku olw'enkya.